neetaaga, yeetaaga okumulimira, tugeza oba okukola ebintu bye, nga nze ntuuyo, paka enazinoonya nenzikola ki? N'oziweza. Nenziweza. Ndowooza teweebaka tulo. Oyinza okwebaka? Toyinza Sigata toyinza otambulira mu takisi toyinza ekiro. kwebaka. Mukyala najja e Kampala, Wasulanga mu asooka ddiiro. Asooka n'azuukuka, kuba weebaka saawa 2 lwonoogenda e Kampala. Kikulu nnyo. Omala okulya ekyeggulo mu buliri, n'ozuukuka ku 5, olaba babukedde. Ogenda kulaba nga Ne bakuzaawo. Ajakutaddeko eddiba. Ani akwata ku luggi? Nze obudde bukedde, nti ngenda nga bwe nabagambye, ngenda Kampala. Ah, essaawa zino 5, noddamu ddayo mangu weebake, noddayo n'ozuukuka ku 8. Ani oyo azuukuka? Oyinza okuzuukuka Onoonya emirundi ate ng'esatu. Bakuttire mu kkubo. Oyinza okuzuukuka emirundi ng'esatu. Ya, naye Ogenda okulaba nga obudde bumaze butangaala, ne bukya. n'olyoka ogibuukira Nengenda takisi. ewa Edi, kuba twali tukoze program, nandete wa Mwami Mozart, nendikodinga akayimba kebayita "Ayi Mukama". Eh, Ya, ayi, kubanga ayi Mukama, ayi ya Mukama. Kubanga we nali ntema amanda, omanyi natema nnyo amanda ago. Mbadde njagala ogabuuke. Sijagabuuka kubanga ge mazima. Ekinjogeza ebintu ebyo, waliyo omwana atandika nga yalowooza talina ssuubi. Aha, kyova olaba ti nno.